Akulira poliisi ya Mayuge, Dennis Odoch, agamba nti okukola ekikwekweto kino kiddidde okukwata omu ku bantu abatunda amayirungi wabula n'abategeeza nti amayirungi gano bagagula ku mwalo gwe Nakalanga bwe batyo ne basalawo okugendayo. We expect either he could be in Buvuma or in one of the islands. So we are going to monitor this place. Eno bakuteya abantu basatu abadde bali mu kuganuga ate nanyini musiri guno nadduka. And we are still tracing for him, and these are the people who are maintaining the farm, and some workers security. His security, the information we got is that he has employed some of these young men, and they are armed with catapults. They were waiting for policemen. Abantu bano kitwalira era lemyaka egisoba etaano okusinziira mu nteekateeka yaabwe ye baateekateeka mu kitundu kino era nga kino kitwaireku ekiseera n'abantu abatategerekeka bangi batera okukyala mu kitundu kino aye nga actually nga batyamye nga tetwidde ki kyene kibaleeta. Tugenda tusoma enkatira ne baze ebintu bye badde batuweereranga tetubazite enyekatetuna kye tugenda akola. Aya nti poliisi kyekoze kirungi kuba bino ebintu bimena amateeka. Oluvannyuma bakwatiddwa batwalidde ne baggalirwa nga poliisi bwegenda mu maaso n'omuyiggo guno. David Kibuuka yakusakidde eggulye lino ku Bukedde TV1.